Tata Kate. Bulungi. Ogamba oti. Sigamba. Ate omukono gwabadde ki? Tata yankubye. Niba nange tikita. Ngakubira ky'okutuuka. Yankubye n'agunuula. Naye tikita banaye yabaki? Tikita yabaki? Tikita ki kyayagala mu nsi? N'okuba omuntu nakutuusa okwo bw'atyo. Nga nsonga kyekkuba okutuusa omukono gukola bw'ati. Yabadde ankubira ziri engoye empya mama ze yangulira. Ye ng'agamba zezo engoye omukozi yampa ng'atwala n'abatanja. Naye tikita banaye, tikita ki kyayagala? Mwana wa taata ono ki kya oba yabaki? Banaye oba tikita simanyi kye yeetaaga mu nsi muno. Naye taata, mbadde nsaba ompa olukusa ngende embeere ne maama. Naye ggwe n'abatanzi yalagawo. Ali ne maama. Akolayo ki? Yagendayo nga mukozi. Kati naawe gyoyagala okugenda. Naye kaakati ggwe watya omusajja oyo n'akigwamu nti temuli bakozi, muli baana ba mukyala. Ensi tujja kugigamba ki? Tujja kubategeeza nti kiki ekyaguddewo ddala tulina kye bategeeza tutya. Tewali buzibu genda tuukawo. Tewali buzibu butya? Terina gy'olaga. Naye taata, mu nnyumba muli temuli yadde kiro ya kawunga. Nsiba ntaayaya ku kyalo njoliza abantu engoye. Omukono ogwandinyambye ofuna 10 baagunudde baagukubye. Kati nzo nsuubira kuli awo. Naye baana mwe temutugasiza mmwe. Baganda be bonna bagenze tuwali aliya wannago n'omu. Mama abwe ali mu kiduuka kye. Ali mu bibye. Kakati kuva ku makya nange gwolaba sirina kye naalidde. Naye nze gwolaba nagenze nimpaata emmere naye ate nigenda okutuuka nga enva zeerabiddeyo. Kati esaawa zino gw'obadde mu nnyumba ng'otudde weebase tosa kulowooza nti onyambeko oba taatawo kiri kitya oli eyo osirise. Eyo webanga y'ensonga. Kangende nkumi sigiri nfumbe ndabe engeri gye tuli. Ng'olagawo? Olagawo? Tagwa ngambye ngende nfumbe. Ng'ogendawo? Genda owuzuumire eri otambule gy'otambula. Neegobako digida. Ate nsembeze digida junior. Naye bantu babaki banna? Olaba nawulidde endulu mu nnyumba nedowooza mwattuno byakusaaga kumbe bakutabya ddala. Asikuseka naye nawe olimba naye afadhali naye wandiwatanyiza oli muvubuka wandiwatanyiza n'ofunawo oyita ku taatawo naye nawe nokkiriza ne bakubanga akabwa akabbi. Nedda kati kankubuulire kinene ku myaka gye egyo saakukikkiriza nti nno toyinaayo ka girlfriend. Kati wenna oswadde ontunuye oyagala kwekweka ate nga tolina kyakola kuba katubeera mu kikomera kimu. Ekikomera kyonna kyategedde nti nno oli mukaabi mulungi. Wandiyiyiza afadhali n'ofa kimugunyu ne bakugunda ng'osirise naye wenaona
akabange ndiga nedda oswazizza nnyo era mu basajja nze nkugjeemu girlfriend wagenda kutunuulira oswala mama baba badde nsaba onnyambe ompeeyo nusu 5 obanga oyinamu fune wali kyendya ku dduuka Serunjoki mama yazze waffe n'atwewaanirako nga bwe yakuwadde ssente seyakuwadde wazitaddewo zonna taata yazinzigyeko nga nkuba yamunkuba neyanza nnyo baba amukumanyiira saagala kumanyiira abo ke bakuwa sente okola samusawo yange bampampe ako ke bakuweweese ke kakuwowooza bona buto okumanyiira abantu bakundi nina omutima naye ate gwonsize bona kumanyiira muwetegeze empampampe gyenzijja nabadde nina pulogulaamu nga sataaga mukubira ssimu tukiraba kinkyekugamba nti mu mutwe gwo temuli magezi yes wandibadde omukubira essimu kubanze nabadde manyi wewatuukidde okumpita okuvaayo ewaka nzije nkuwerekeza ng'omaze omukubira n'omuwa pulogulaamu kereya senga omanyi ekiri ewaffe fenna twabadde tweganya kufumbira ddadi yagala kumufumbira semakula yekwata musimanyi agenda ku interview oli namakula yekwata musimanyi balina gundi dance kukyaki musimanyi bagala kuza mami anniversary byonna nga buli omu yeepangapanga afune okulaba nga ewaka nange nga nina okwekwata ekintu eki kugenda ku ssomero ekyessimu nabadde sikirowoozaako kuba dadi yandinkubidde n'anfiirako tukiraba nti era tenkugamba tina era tolina magezi mbuuza lwaki mbuuza lwaki okimanyi bulungi nnyo nti nina essimu wandizze n'osaba essimu yange ne sigirekaayo waka kuba nabadde nkimanyi nti no nange weŋŋenda naye mama ajja kunkubira essimu nga manyi mama ayinza okunkubira n'ansunguwa naye nengirekayo olwekyo ekyekwaso neŋŋamba nja mugamba nti essimu nabadde ngirese waka naye naawe obwongo bwo n'ogirekayo waka n'otaŋŋamba waba oyagala nkole ki naye ndowooza ffenna tuli basiru kubanga owandiye nga sirina simu ate ngaomanyi tugenda kusindana musajja gwe musiru wandirowoozeza kuba omusajja si wange wugo naye ate kyenalabye efusembi oba ni musiru ebisiru ebibiri byakwatagana oba bitya maama wo yakuganda luli yakugoba ng'abulako ati ninnyo okuviirako n'akugoba obeere nga tokyabeera nange naye era siru gwe nnyabo yimuka nyo totukuza Ndibalamusa. yimuka tukulyabeewamwe ebiki Nemereire. tukafuuwe gwe nnyabo tukuyambe muti yogera bye tuwulira onageza okutuula kwati ng'afiina obupande obw'emirimu wabula mukulu tukooye saagala oddemu kutumanyiira olala w'obanga otambula pozi wavudde wammwe ng'osiibuse sikyo onoonya mulimu kati olala w'obanga onoonya emirimu osooka n'otunuulira abantu nogaa oba ono kale mutuufu wakubuuza mulimu oba ono si mutuufu kati w'otutunuulira oba olaba ffe tugaba emirimu Nsobola okundagirira kwabwe. tukulagirirewa wagutegeseeyo wagutegese kati nnyabo nkulabula ffe tetulina mirimu ate tetusuubira kufuna mulimu nkiddamu ogwokubiri tetulina mulimu ate tetusuubira kufuna mirimu okitegedde onaasoma nze simanyi kyendiko nabukalu ono mugambe taddangamu tusiruwalirako era ekisesi zaffe zikwate bulungi nnyo wotusanga dduka misinde okitegedde pawulo ogenda kati okyalinda tukaviire njakukuma oluyi
Era bano akuwe muganda wesema mwana genda nandeetako embwa naye singa tabadde muku singa munyigazi Kweno oli muganda wange. anti kyekyo kimutaasa naye singa tabadde naye ate kankubuuse bino byodde erina okukola ekyejo mwana bijjeewo kitegeera buli kumakyo bwolina okwongeramu tugenda tutuuka ku pate nga kirikiriya Ekikulu ebyo bikooya. abanoono ate oba kyoyagala kyonna oba olina okkiremerako kitegeera n'okukozesa maanyi ddamu ekyejo Abula baneekola olunaku ngenda beera mu bazinyi ate ndi mwana waabo bagenda ojaguza anniversary kati banayita abaana oba navaayo ntya anti laba kyokka nga saagala kintu kyonna kukyankala nnyo olwo olunaku. ekyo kiri ize tujja kukikwasaganya ogenda kuba erimba dansi ate nne ng'oli mwana abanoono N'ejombo kankubuuze oli wa ggwanga ki? abanoono nze ndi muganda Muganda. ya Wandekedde awo n'okozesa ebyo ebiragalalagala. mwana sina kye naakozeseza jasiti yeba kalica Kalica. ya Kankulize ddala omuntu wakubuuza nti alina ensonga ye ya buwangwa ya ddiini ate nga ya nnono aba ategeeza abanoono oyo abazubi kyekisooka ate aba mutwazi munyakuzi addira ebyaffe bitubadde tumaze okukolerera ebbanga eddene n'atwala ekitegeera nnyonnyola kwa aba ategeeza bufumbo olima tulima oyo kitegeera ya nekisooka kasooke nkubuuzeemu oyo yadde gaayi oba yadde ddeemu tubireke yali mulenzi yani oyo nze ngine mufomatingirewo memu tubireke nemanyi tugende kwadde ayinza okuba eyo bunda n'afuluma ate baayi tekitugu ize baayi baayi Bemba bali kumperekerako naye genda ate kiki olunaku lwe twasemba osisinkana kalya yakomawo wano yankuba ebisapatu emmanju eyo lindako kalya yani mukwano gwo Semakula wagenda n'omulimbalimba n'ova gy'ali yaŋŋamba mbu yatulengera we twagula ice cream yali yeekwese yakoma wano eno n'ambuuza ebibuuzo nengezaako okwekangibiriza naye yankuba ebisapatu sandyagadde kiddemu Semakula naye omanyi kyenkusaba Nabukalo engeri gye kiri nti ensonga eyo yayita mbadde nkusaba busabi tugiveeko okuzivaako ko nazivaako era sikyazijjukira naye saagala ziddemu kutuukawo ku bulamu bwange era ensonga lwaki wanditambudde nga tannaba kukomawo kyoba omanya tekigenda kuddamu kubaawo ekyo kimanye Nabukalo ngenda nenziraawo nenkutunuulira kyo mu butuufu nga mpulira saagala yadde okuggyako eriiso n'erya simanyi kyo kikigambo kituufu kye nnyinza kukozesa kukkirizisa oba kutegeeza naye ku mutima wantuuka dda Nebemba otufudde byakuzannyisa kuba bwe mba seerabidde Nakato yaŋŋamba waliwo ensonga egenda mu maaso wakati wo naye ensonga weeri eya ssente ensonga weeri kakati labayo Semakula muganda wo ssente nga bw'azimpa bwe nzisitula era ne nzitwalira Nakato saagala kunfuula musiru ssebo ntegeera engeri Nakato gy'aŋŋambamu ebigambo tekiraga nti bikwata ku ssente zokka ndi muntu mukulu ssebo Nabukalo twala byange ekiri wakati wange ne Nakato nsonga ya ssente tewaliiwo kisukka ku ekyo sandyagadde ensonga yonna oba kintu kyonna kigenda kunjawukanya na Nakato kuba Nakato mukwano gwange nnyo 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 naddala ng'ensonga eyo ekwatagana ku musajja
era tewajja kubaawo kibaawula kubanga sokolabe bw'onaddira amatuugo n'ogaziba nga towuliriza bigambo byonna biva wabweru nange nenkola ekintu kyekimu tewajja kubaawo nsonga neeja ebaawula ggwe ne Nakato. Kati ate bino Nakato byagamba nti omwesibako era omuwa ssente simanyi toyinza kubaawo waatali bitegeeza ki? Kitwale nti si bituufu kubanga era si bituufu. Kyoyagala okuŋŋamba nti Nakato yeesoma. Semakula. Katika kodyo kikozera kole. Ateka kodyo. Uli musanze mukubo ddako. Ocheke tutambudde n'oyo omwana nayina yingi. Tutambudde n'oyo ne muzunza zireri. Ne tuveero ne tudde. Kata atuuse ku gundi ku gate alemedde awo. Ne mubuuza osobola okubeera maidi ewaka nti ye. Kati ng'ate ku maca twayogeddemu ne daddi wano mwediimi okufumba. Bw'oba tetosobola fumba. Oyagala kummanyira ndi mukazi. Okitege? Yingira wantu nunsi wa lufungo. Ono omwana omusanze. Yansanze mukubu wedda gye ntambulire. Omumanyi? Simumanyi naye namulabyeko. Awo kirungi tunaatandikira awo. Tugende tumutwalire daddi ne mami bamulabe. Nyabo wano wembeera. Ali tetuli abantu. Ate ono. Oyo sister wange. Kati ndidde. Jangu. Anaatera okumbuuza kati nzise. Mwana kyo kimudda. Atakyesigasisa okukola. Osulunju gitoyogera bwotyo ontiisa. Oba bansibe manye nti siina bange. Toyogera bwotyo byogera bintiisa. Wamazima ddala Taata Katende namugambye ensonga zange nga mmanyi anantegeera. Yandabye bulabi. Y'omu ku bantu abeefuula abalumirirwa. Naye nga tampa na kyakulya. Nga naye yeyita taata wange. Mazima ddala yawaase n'emmere neŋŋamba kangende nfumbe tulye. Yangaanya oyingira mu nnyumba. Sijja watu ŋŋenda gye nabadde ŋŋenze sanga baba nabukalu. Mugamba nyambiseeyo nusu 5 fune ekyokulya. Yefudde ngampa nankosa mu mukono. Nabukalu nga yeeyisizza bubi. Yankosezza mu mukono era bwekyo nagugwiridde. Bwe buno obulumi bundaba. Taata wange ye okubawo kwe n'obutabaawo byonna bye bimu. Ni mama wange ye yasalawo anzirukeko buddusi. Ne lwaki mba mbonaabona. Lwaki ensebe nkyawo okutuuka ku kino. Ndakubula wano nveewo. Dda Ssebunjogi. Lwaki ensebe nkyawo okutuuka ku kino. Toyogera bwotyo. Sorry. Toyogera bwe batyo. Taata Katende yeefuula alumirirwa. Neyaŋŋaana n'okuyingira mu nnyumba nfune kyendya. Kati omanyi kyetugenda. Ngenda nkuleetere caayi n'ekyokulya olyeko. Tokaaba. Tulako wali ngende kuleetere caayi kuba kyensobola okukola essaawa eyo. Ne maama wange yasazeewo anzirukeko. Nedda. Kanzije tula wali eri nkusanga awo.